abakyala bajja wano twagala okubaza abakyala mwenna abasobola okubanga muhonalinga invites zaffe olumu zibeera za bwangu ne tweyanzeege ntukusaba abantu bambi jangu otulireko mweno show nojja abaze ne basoma amawulire abaze ne bakola show ez'enjawulo mwebalire ddala naye abasomya amawulire mbaagadde nnyo taabu kataziba kutuleka emitwe Batya taabu agikwatire eno bwati ne bannaye TV nno naye erabikanga ennyangu naye se bwetuuka n'ekaluba ani Nalongo yagambye Nalongo Kitone yesterday yagambye nonno nkakasizza mulya zammwe omanyi okweyogeza olunaku lulamba kale bategezaako okutulakaawo ndabye okubasomya amawulire of course bonna baakoze bulungi naye tubale obudde buyinza oba tebumala kusobola kutulaga buli omu naye kati oba ku Chosen Becky awo omukyala gonna byadde wa poliisi yasomye naye amawulire awo then nalabyeko ne Kajja Sophie Nantongo mu kisaawe ng'ate munnange naye analysis se baagirina alabika omukulu yamuyisirizaamu abaddenga muyisirizaamu wamapozi sports amusula mu kifuba nkutidde mbadde nerabira akantu ako kituufu wamma so naye kino kyakulaga nti osobola obbaako n'omulimu omulala gw'okola naye n'ogwo gw'otunuulira gw'olabanga gw'otasobola okusobola y'ensonga y'ekigendo ekikulu ekyokuleeta abantu nga batakola ku TV najja n'akola kale so tuwe katono nyaawo ali tukome tugende mu mboozi endala Defina enteekateeka bweri nti tweteekerateekera okukuza olunaku lw'abakyala olugenda okubeerawo olunaku olw'enkya njagala okutegeeza nti mu mawulire gaffe gambuza ag'olunaku olwaleero twegasse ku munnaffe Chosen Becky era nga yagenda okubeera nga agatutuusaako nze Patricia Nakayima balamusizaako basewo abatulaba abali ku BBS telefayine yaffe olwaleero omusomi w'amawulire yenze Chosen Becky abangi ge mumanyi we mutyo naye ng'amanyi aganga agaddala bampita Rebecca kukkiriza ate ng'osobola okumpita Mama Jibo kulikayo nkwaniriza mawulire gaffe ag'olwaleero gambuuze wano ku BBS telefayina olwaleero ennaku z'omwezi 7 omwezi ogwokusatu omwaka 2025 tutandikidde mu kooti olwaleero omulamuzi wa kooti ye Nakawa Esther Nyandoyi azzeemu n'asindika Dr. Besigye wamu ne Obed Lutale eruzira okutuusa nga 28 omwezi guno kino kizze oluvannyuma lw'oludda oluwaabi okutegeeza nti lukyayina bye lunoonyerezaamu mu musango guno bale nnyo omusaasizi waffe Sulaiman Sebugwawo bwe tweyongerayo mu mawulire amalala ababaka abakyala okuva mu kibiina ekibagatta ki Uganda Women Parliamentary Forum nga bali wamu n'ebitongole ebibalwanirira eddembe ly'abakyala beekokkola okusosolebwa ebyobufuzi okususse bino bibadde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire lwe baatuuzizza ku paalamenti nga bategeka olunaku lwabwe olw'enkya ekyankwanzi bwe tweyongerayo omulamuzi wa kkooti esookerwako Kanyanya ayimbudde bannakibiina kya NUP 23 ku kakalu ka kkooti nga bano bonna baali bakwatiddwa mu kwekalakaasa okwaliyo baali bakwatiddwa gye buvuddeko nga bali ne munnamateeka Nalukoola Luyimbaazi. Omulamuzi wa kkooti eno Muwonge William ategeezezza nti abavunaanibwa bakosebwa nnyo okusinziira ku mbeera gye babaleeteddemu mu kkooti batulugunyiziddwa nnyo. Omusasi waffe kabituwe mu bujjuvu. Abasanji ba Manu balabamu olunyomonyomo eri bakooki kubanga tutunulira saga ya Ronaldo yagenda okuvaamu ng'olaba nti ddala bifu eriwo eri wakati we na coach laba Rashford so naako weekali ndowooza bakooki bano bebaleeta nga babasanga balabanga abaana babanyoma bunyoma abaana banyooma besides yo CV omwana asobola okunyoma ndowooza ng'alaba kati wali agadde maani yekozese bwangu ki okuva mu kisirikko kyerimu oba oyagala ewangaalireyo babe nga bakuba nkuba epaka
ndowooza balina okuwa bakooki obudde kooki gwe baleese bamwesige bamuwa obudde biyinza obutatambula bulungi kubanga kizeeyo eri ewaffe ate bwe yajja tetwasooka kukola bulungi naye olaba nti bamuwa obudde kati yessanyu lye tulina muyina essanyu pitirivu yessanyu lye tulina balina otukoppa tweyanzege ebyo nno bwe bityo bwe byabadde twagala okubaza mwenna abadde mu shows okuva gye tutandikira ku makya zonna entertainment shows tubadde n'abantu abenja bajja n'olunaku olwaleero muzimba ensi yo tulina list y'abagenda okujja okubeera nga ate bakolamu kale kaakati no munnange tuli wano